kati etuyambe nga polisi afi egwanga byino byebayinabira bino jibadde miranga na biwobe mu bachala baba serikale ku polisi ya Mulago emanyidwange yakapapali ulana bambula omuliro ogukutte police post eno ne gutwalya muno buyumba baba serikale mu basula mu kiro ekikesezo olwaleero omuliro guno kitebelezebwa nti gwatanise ku sawa nga bire z'ekiro nga polisi abazinya moto wetukidde ng'ebintu ebisinga omuli engoye n'ebintu ebirala bikozesebwa mulamu wa bulijjo bimaze okusaanawo Bachala baba sirikala batagadde kwatu ukiriza manyagabwe bategezeza ngo omuliro guno we gwatanikide ku masinyalaze kubaga asose kubwatuka nga bugawanira omuliro wabula ne bagezaako okwekubira enduulu mu ngeri gye basobodde kyokka ne batafuna kuyambibwa okw'amangu Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu kampani emirwano akakasiza omuliro guno era n'agamba nti bamazedde okutegeeza ekitongole kya poliisi ekigulira abasirikale engoye kidduukirira abantu bano We are in touch with our police welfare directorate who are supposed to avail welfare directorate and the directorate of logistics who are supposed to avail the police officers Okusinzira ku polisi amaka gasubye 30 gigakoseddwa mu muliro guno. There was no injuries or no death registered. Basically because most of the officers had gone for work, they were on duty. So we did not register any injuries. Guno omuliro gwakubiri mu sabbiiti emu yokka nga ku bbalaza sabbiiti eno omuliro gwakwata ne gusaanyaawo ebintu n'ekizimbe ekya State House wano mu Kampala nga kye kiriko ne ofiisi z'ekibiina kya DP.